program yo ensulo eyencha wano ku 3 ABN TV yiga okutandika olunaku ne Katonda. Njagala okulamusa muganda wange mwenyinezi mulinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Era ne mwebaza oyo namugereka eyatonda eggulu n'ensi atuwadde omukisa okubeera abalamu. Tekiba kuba kisa kye twandibadde ffenna tetuliiwo. Gwe njagala weetegereze oba owulirize ku radio, ku TV, owulidde ababadde mu bubenje, owulidde gye bakubye ebbomu empitirivu, owulidde baliraanwa bo oba mikwano oba ki, bowulidde abafiiriddwa ku birango oba ku CBS oba wa. Naye njagala weebuuze gwe waaki oli mulamu? Nti oli wanjawulo nnyo oli wakabi. Si bwe guli muganda wange mwenyinazi. Lwaki oli mulamu? Ye Katonda atugambye mu Ezekiyeri sura 3:13 nti tabazikirizza olw'okuba ayagala bakyuke bamuddire basobole okukola ki? Okuba n'obulamu. Kale njagala okitwale nga kikulu nti Yesu akulinda. Okyuke ove, gwe nange tukyuke tuve mu makubo gaffe amabi tukole ki? Tudde gy'ali olwo tusobole okulokolebwa. N'okuva mu ki? Mu kufa. Amanya agange nze ziweria. Omuweereza mu kanisa ya Seventh Day esiŋŋaanibwa ku luguudo lwa Gaddafi e Makerere oyambuka okuva ku Agakaani okulinaana LDC. Njagala okwebaza nti okkiriza ensula ey'enkya ebeera ekitundu ku bulamu obwo obuli ku makya. Obeere n'ebyokuyiga. Bwe tubeera n'ebyokuyiga ku saa zino 12 otwegatteko otugabanire wamu. Nja kusaba oba olina mukwano gwo oba muganda wo omukowoole omutegeeze nti buli nkya ku zino essaawa 12 tuba n'ebyokuyiga ebituumiddwa erinnya ensulo ey'enkya. Enkya ne ya leero ekyokuyiga kyaffe kiriko omutwe ogugamba nti obubonero bw'okulabula oba obubonero obulabula. Katusabe. Mukama omulungi w'ekisa, nate tujja mu maaso go enkyene ya leero nsooka okwebaza nti otuwadde omukisa okubeera abalamu. Tuwebali bangi abawummudde okuva mu bulamu bw'ensi eno nga tebakyalina n'omukisa kwogera ku linnya yo wadde okutendereza, naye ffe otuwadde omukisa ogwo ogukutendereza n'okusinza kubanga tukyali balamu. Tusobola okuba tusaanidde ennyo okukira bali, naye nkakasa nti tulina ebikyatubulako. Yongera ayi Mukama okukolera mu ffe, otulongoose kuyita mu Mwoyo Omutukuvu. Era Omwoyo yennyini gwe tusaba abeere omulungamya mu ky'okuyiga kye ngenda okugabana ne bannange, tuveewo nga twongedde okunywezebwa mu kkiriza n'okusembezebwa okumpi naawe okumanya ebiseera mwe tutambulira. Kkiriza okusaba kwaffe n'okwebaza okuyita mu Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Ekyawandiikibwa kyaffe kigenda kuva mu Matayo Enjiri essuula ya 24 olunyiriri olwa 3:3. Matayo 24 olunyiriri olwa 3:3. Agambye bw'ati, bwe mutyo nammwe bwe mulaba ebigambo ebyo byonna mutegeere nti ali kumpi ku luggi. Bwe mulaba ebyo byonna mutegeere nti ali kumpi wa? Ali kumpi ku luggi. Lunaku lumu olwa Krismaasi eyo mu nsi ezeewala, omwami ono yatambula ku lubalama lw'ebyennyanja abamu kye muyita biici. Era yali ne famire ye nga bagenze kuwummulako. Era waliwo ekibugumirize, ekibugumu kyali ky'amaanyi era olunaku lwali lwakasana nga keememula. Era ng'amazzi gakola ki? Galabika bulungi nga gakubiddwako erangi eya kaniki oba bbululu ey'eggulu. Naye baba bavuga mu mmotoka yaabwe kwe kusiŋŋaana ekipande okwali ekyali kirabulwa nga kiwandiikiddwako nnyukuta ennene nti waliwo ebiwuka eby'obusaggwa ebya mu mazzi.
bya bulabe nnyo. Era nga kyongerako ekigambo ekigamba nti toka kutanda n'owugira mu mazzi g'eryanja lino wakati w'emyezi ogw'ekkumi n'ogwokuna. Ngambye wakati w'omwezi ogw'ekkumi n'ogwokuna, si wakati w'omwezi ogw'okuna n'ogw'ekkumi. Ebyo bintu byanjawulo. Teka kutanda era togezaako n'owugira mu mazzi g'eryanja lino wakati w'omwezi ogw'ekkumi n'ogwokuna. Kubanga mulimu ebyennyanja, ekikula ky'ebyennyanja ebikola ki? Mulungeza babiyita box jellyfish. Ekyennyanja ekiri awo kiri awo kinaanuukanaanuuka naye nga kyakulamu nga ki? Bwe kiba kyenaanuula bwe kiti kikikola ekiki? Kikola engeri ya bookisi. Era bagamba nti ebyennyanja ekikula kino bye byali eby'omutawaana mu kifo ekyo mu mazzi gano ag'ekibugumirize oba ag'ekibugumirize ku lubalama lw'eggwanga erya Australia. Ekyennyanja kino kirina obugulu obuyitirivu obw'enjawulo naye obugulu obwo gye bukomekerera nga waliyo abuntu obufumita nga bwa busaggwa obusaggwa nga bukola ki? Bwe buyita nga bunulaba akantu ako enjuki ng'ekulumye naye kuteekamu eriggwa lyayo. Kale no n'ekyennyanja kino kyalina obugulu obwo obuyitirivu nga ku bwo kuliko obuntu obukutteko nti bulekakwatako nga buli mu bukadde na bukadde bukadde ekitundu ky'akakadde obugundi buno nga mwe buyita ne bukulyoka bukutunga obusaggwa. Ekipande kino omwami ono agamba baakisoma bulungi ne bakyetegereza ne bakyefu ne beefumiitiriza mukirabye ekipande ekyo mutegedde kyekitegeeza ntutegedde kikola ki kyekitegeeza era ne bagamba nti mutuufu bwe baba batugambye nti wakati w'omwezi ogw'ekkumi n'ogwokuna tetuwugira mu mazzi ago ate tugenze ku lunaku lwa ssekukkulu December nga 25 kiba kitegeeza tuli mu nnaku ezo zennyini zennyini. Kale nno agamba nti musangiwe kyava afuna ekirowoozo n'ajjukira nti sezzaala waabwe yali amutegeezezzaako nti yawulidde ku leediyo ku makyago nti ebyennyanja ekikula kino ekya box jellyfish byali tebinnaba kugguka ku lubalama mu kitundu ekyo byali tebinnaba kulabibwako. Tebalinga wano mu Uganda babagamba ente enzigi zijja tumala zirabako naye bano bo babeera n'ebintu abeerawo abantu ng'omulimu gwe kwetegereza embeera y'obudde ekyuse kyenkana ki bye basuubira bizze tebinnaba kati ono kavalangirira nti bannaye tuli mu mwezi gwakumeka gwa kkumi naye ebyennyanja bino tebinnaba kukola ki tebinnaba kukubwako kya mulubaale. Tokoye kulowooza muno nti ndowooza kiri bulungi kiri mulaala era bwe bayetegereza ne batunuulira ku luyanja kuno nga kuliko abakola ki abantu abaali nga amazzi gali ganyuma bugumu litandise naye amazzi gasikiriza gano lwaki tetukola ki lwaki tetugenda ne tuwuga. Era bwe baatunula bwe bati ne balaba nga kuliko abalina obwato bwabwe obulinga bwa mbaawo bwe bagenda bakola ki bawugira balaba TV ne firimu mulaba abantu bali ku mazzi ne mubeesiimisa bali ku ki ku ngeri y'embaawo kubatadde olubuto bwe bati kubawugira oba kuli kwakolera ki kwatambulira ng'alinga aseeyeeya ku mazzi era baba baseeyeeya. Era kwekyo okuva bakubagane ebirowoozo era ne bakola okusalawo. Okusalawo kwe baakola ekipande kirabudde nti mu mwezi wakati w'omwezi ogw'ekkumi n'omwezi ogw'okuna temugezaako ne mukka mu mazzi muno nti muwugiramu. Ne bagamba nti baatugambye dda ebyennyanja tebinnaba kulabibwako
Atenga batufu kubanga bazungu mumaze batekayo ne kamera zigenda zetegereza nga zo bajitaddewo kulaba biki ebigenda maso mazze bano tebatulimbye tebiriyo kono kwe kufuna akatoke nakola ki nalubawo ye natandika okuuga kati omu kubaana ba musangiwe ne bakola ki wa myaka 5 nakka mazzi natandika okusambagalira muli bwakubako tali wala bwakuba agenda okuwulira omulango gw'omwanguka ngalinga omwana afa wowe era bagenda okutunuulira omwana ono omuto ng'ekyennyanja kino kimweripyeko abaali balabye ku binoso mumanye ebinoso abaana b'ennaku zino oba abantu b'ennaku zino bogenda n'obuuza omuntu omanye kino nga takimanyi naye njaga kugaa kale oba olabye ku kinoso katugambe ekyennyanja kino tukitwalire sekifaana naye tukitwalire nti kale kinoso ekinoso nga kyekutte ku ki ku mukono gw'omwana kyerupye ekinoso nno munnange bwe kikweripako ne kifuna omusuwa we ki kisobola okwesika ne kifuuka ng'oluwuzi ne kikwesogga mubiri bwe bategendereza baatugamba nga kisibira ku mutima naye bwe kikwekwatako kuno bwe kiti kirumira ddala ne kitandika okunywa omuki ne kitandika okunywa omusaayi omwana ono akuba aleekaana bajja nga balaba nti mabega w'omukono gw'omwana ono ekyennyanja kino ebyennyanja bye njogerako si binene bwennyanja butonotono nga kimukoze eki kimuwekutteko omusajja ono musangi omusangi n'akwata omwana n'amutwala muki mu ddwaliro yamukola ki n'amutwala mu ddwaliro omwana ono omuto nyinza okugamba nti omwana wa musangi wekyavaga nti taata sandi agadde kufa saagala kufa ngenda kufa taata naye saagala kufa naye obategeeza omwana omuto ono yawona embeera eno yagiyitamu wewaawo katemba baalabako ku katemba atali musasulire naye embeera eno yagiyitamu n'emyaka nga giyiseewo oluvannyuma lw'emyaka era akyali n'enkovu y'ekyennyanja ekyo bwe kyakola ki bwe kyamuluma kye kyokka ky'alina yali asobola okufa naye kye yasigaza ku mukono kyekyo lwe lubale oba enkovu eraga nti yakola ki nti yalumwako era ng'ekisinga obukulu kyemujjukiza nti kiba kya kabi nnyo gwe okusulayo ogwa naggamba ng'olabuddwa ekipande baakisoma bulungi nnyo ne basalawo nti bagenda kikola ki ebikiriko tebibakwatako ne bagenda mu maaso ne bakola bye baali baagala kale omwana oyo kabula kataafe era yasigaza enkovu ekijjukizo buli lwatunuulira enkovu eyo ye ng'omwana jjukira naga bwe ndaba okulabulwa kwonna bwe nfuna okulabulwa kwonna nina okukola ki okubeerako ne kyenkola neme kugenda kumala gagenda bwe ntyo nyinza okufiirwa ki obulamu ne Matayo essuula ey'24 mwe twasomye ekyawandiikibwa kyaffe essuula eyo bw'oba ogisomye Yesu abayigirizwa be bamubuuza tunaamanya tutya ebiro eby'okuddako n'ebyenkomerero ly'ensi bw'obanga osomye wonna osomye essuula eyo mpanvu bw'obanga osomye essuula eyo okuva gy'etandikira Yesu alina obubonero bw'ajja ategeeza abantu ategeeza abaki abayigirizwa bwe obubonero obw'okukola ki obw'okudda kwe kyava bagamba nti omulaba ebintu bino nga bituukirira ndyoke mukimanye nti okudda kwe kuli kumpi era kuli ku ki ku luggi kambasomereyo bitonotono kankole ki kambasomereyo essuula eno mpanvu naye kangezeeko okugijabula Yesu n'afuluma mu yeekaalu yali ng'atambula abayigirizwa be ne bajja okumulaga amazimba ga yeekaalu enzimba ya yeekaalu naye n'addamu n'abagamba nti temulaba bino byonna mazima mbagamba nti tewali sigala wano jinja eriri kungulu kulina ku jinja eritasuulibwa wansi
Bwali atudde ku lusozi olwa Zeituni abayigirizwa be ne bajja gyali kyama ne bagamba nti tubuulire bino biriberawo biriberawo n'akabonero k'okujjako we biriberawo n'akabonero k'okujjako bwe kaliba n'ak'emirembe gino okuggwaawo. Yesu n'addamu n'abagamba nti mulabe omuntu yenna tabakyamyanga bali bakyamizibwa ekipande kiraze laba Sezar abagamba nti sinawulira bagambye ky'ebyennyanja biri tebinnaba kujja. Yesu anatulabudaga nti wabanga y'abakozi aki abakyamyanga. Bayibuli egamba ki ku kudda kwe n'enkomerero y'ensi gy'olina okugondera si bintu bantu bye bakola ki bye bagamba. Kubanga bangi abajja mu linnya lyange nga bagamba nti nze Kristo ndoza mbawulidde abagamba nti Yesu yalabise. Ebirala ekirala ekijja mu linnya lw'omusanvu eggwanga liritabaala ggwanga linnaalyo mulaba Ukraine ne Russia. Ne muze mulaba Iraq erumbye Kuwait byakoze America erumbye Afghanistan byonna obubonero. Naye ebyo byonna lwe lubereberye lw'okulumwa kiringa omukyala bwafuna ki ebisa. Tekitegeeza nti bwafuna ebisa amaze okukola ki amaze okuzaala abatannaba kukola ki kuzaala. Ne bannabbi abo bulimba aboogeddeko mu lunyiro lw'ekkumi n'olumu bangi bagenda kukola ki okulabika. Kubanga obujeemu bulinga obuki obungi. Agambye nti agumiikiriza yalituuka ku nkomerero. Kakati olunyiro lw'ekkumi n'ennya agamba n'enjiri ey'obwakabaka eribuulirwa mu nsi zonna okuba omujulirwa mawanga gonna awo enkomerero n'eryoka ekola ki n'eryoka ejja. Akati nno munnange obanga omanyi obadde tonnabuulira njiri tobeera omu ku abagambwa enkomerero etuuse. Buli bubonero naye bw'olabanga ng'enjiri tennabunansi enkomerero tennaba kwegamba kitegeeza nti ne bbomu zikyatukubwa nnyo obubenje tukyabulaba ku makubo n'ebyo byonna bisa bya mukazi akola ki azaala. Ayongera wansi yo n'agamba nti mujja kulaba kawumpuli n'endwadde mwalaba covid yava gye yava twali tetumulabanga nako. Twawulirayo kusenyiga w'ebinyonyi twali tetumulabangako. Ebola tuzze tumulaba kati tulaba covid. Kawumpuli yenna weyabulingeri yazze abeerawo mu nsi muno naye byonna agambye obutabalwisaayo byonna agambye bwe mubiraba ebintu ebyo byonna bwe mubiraba kitegeeza nti Yesu anaatera okudda. Tekitegeeza nti akomawo nkya agambye bisa naye olunyiro lwa 3:3 saagala kwogera nga ne bwino waali agambye bwe mutyo nammwe bwe mulaba ebigambo ebyo byonna mutegeere nti ali kumpi ku luggi. Agambye biriwa agambye nti bw'omulaba biri ebya waggulu olunyiro lwa 3:2 lugamba era muyigire ku mutiini olugero lwago ettabi lyago bwe ligejja amalagala ne gatojjera mutegeera nti ng'omwaka guliki guli kumpi. Olw'okuba wano tulina sizoni bbiri ey'enkuba n'ey'omusana. Naye awo mu Isirayiri eggwanga ya Isirayiri waliwo embeera ezaaki waliwo embeera z'obudde zikyuka sizoni zikyuka. Kakati we abantu webamanyira nti sizoni ekyuse nti okusiga kutuuse oba omusana gunaatera okujja bagenda kulaba nga obutiti buvuddewo bagenda kulaba nga omuti gutandise okuleeta okutojjera nkitegeeza nti ekiseera eky'ebbugumu kikola ki kikomawo. Akati nawe bw'olabanga ebubonero bwonna buzze bubeerawo ng'omanya nti Yesu ali kumpi nnyo ku luggi. Yesu alina obubonero bungi bwenze mbagaba era bwona ofisa obudde n'osoma Matayo essula ya 24 bw'ojja okwezuulira. Era kiba kya kabi nnyo ggwe okusulayo gwa nnaggaba n'otafaayo ku kutegeera bubonero obwo kye butegeeza. Bali baamanya ekipande kyalaga temugenda mu mazzi omwo ne muwugiramu kubanga amazzi ago gajja bakola ki gajja balu galimu ebyennyanja eby'obusaggwa. Kale ne Yesu atukowoola twetwalire obulokozi ng'ekikulu mu bulamu bwaffe. Era bw'ofuna obulokozi obwo amawuli ag'obulokozi n'ogategeera gagabane na ki
n'abalala. Obubonero bwonna obujja bubaawo bututegeeza lunye, butubikkulidde lunye nti Yesu anaatera okukola ki, anaatera okudda. Kino kikiseera ffe okuwaayo obulamu bwaffe n'emitima gyaffe eri Mukama Katonda. Tweteekereteekere olunaku olw'ekitiibwa n'ettendo mu byafaayo olutabangawo. Bw'obanga wadde tonnaba kumanya mawulire ga bulokozi, ky'ekiseera naawe okole okusalawo, okole ki? Twekwase Mukama Katonda. Mukama mwekwase. Obubonero buno bukuzuukuse okuva mu tulo. Omanye nti okusalawo si kwa nkya, okusalawo kwa leero. Salawo wegatte ku mugendo gwabo abakkiriza Yesu Kristo okubeera omulokozi waabwe, tuleme kusangibwa nga weteeseteese. Olimu okutwalibwa. Abantu baatwalibwa tsunami mu Indonesia ne mu Japan, tebaamanya, naye ebisolo byamanya. Kati naawe nkusaba, awulidde obubaka buno obw'enkyene ya leero, ogwetwalire nga bukulu, obubonero obwo obutwale nga bukulu mu bulamu obwo. Nkwebaza olw'okuba ofisiza obudde, naye n'okulabula kuno njagala okusaba, era nja kwebaza nga tekinnaba kubaawo, ogende obugabule obugabane ne baganda bo n'emikwano gyo bw'okola nabo. Katusabe Mukama omulungi ow'ekisa, kwebaza nti otuwadde okulabula, obubonero tubulaba buzze bubeerawo. Yambaye Mukama, fa bawulidde ebigambo bino ebigabaniddwa enkyene ya leero, tubireka wano bwe tubiwulidde. Naye kakubeere okulabula okututukuza okuva mu tulo kwe tulimu. Tutereze amakubo gaffe era tweteekereteekere okuggyako omwana wo Yesu Kristo. Okukusaba kwaffe n'okwebaza kuyita mu Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Yiga okutandika olunaku ne Katonda. Olwo nno ebisuubizo bye birabike gy'oli.